Kusawa tano Latif Ssebaggala mubaka wakawempe Northi nga katie gwanyiza ekifo kyobwa loodi meeya atuse ku ofiisi za National Unity Platform ezisangibwe Kamwokya okukubwa mutokya kakika akekenneenya abaagala okukwatira ekibiina kino bendera mu kalulu ka 2021. Owatali kumala budde, Latif yeesoze ekisenga abakakiiko mwe babadde batudde era n'agasimbagana nabo. Ku ssaawa nga 7 omuyimbi Joseph Mayanja, bangi gwe bamanyi nga Chameleon, naye atuse mu kifo ky'ekimu nga naye yeegwanyiza obwa loodi meeya ku kadya NUP. Mayanja naye yeesoze ekisenga okubuuzibwa ebibuuzo akakiiko akasunsula akakulemberwa Nasser Ntege. Ebimu ku bibuuziddwa abakulu bano z'enteekateeka zaabwe eri ekibuga Kampala, abantu abakibeeramu, ssaako enkolagana y'ekitongole ekikugu mu KCCA ne loodi meeya bw'eyinza okugonjoolwa n'ebirala. Ababiri bano oluvannyuma bategeezezza abamawulire enteekateeka ze balina eri ekibuga Kampala. Nga omulamwa ogwange kwe kulaba bwe tukwanaganya bannakampala mu lutalo olunene olw'okutumbula ekibuga kyaffe ate n'okuteekako ettaffaali mu nteekateeka zonna ezijja maaso. Tulina okutambulira ku nkola ya solutions. Nze feesi yange, feesi ya muwendo, nsobola okutambula amawanga era mbasuubiza bannayuganda nti ngenda kutambula amawanga gonna nga nsakira Uganda ne Kampala ebintu byonna ebigwana. Tubabuuzizza oba beetegefu okugondera ebinaaba bisaliddwawo akakiiko wabula nga buli omu amanyi ageewulira. Wabula eky'okuwagira omuntu aweereddwa bendera buli omu abadde akyebalama. Ekibiina bwe kibeera nga kiraba nti tekimpadde kaadi ne kigiwa omuntu omulala, of course tutambula ng'ekibiina, naye olowooza kaadi bwe teba yange eba yaani? Era teri mu kandidate alina maanyi genkana gange. Nakusuubiza yoga nti yenna anayimira mu kkubo ly'abantu tugenda mutomera butomezi, tugenda n'enkola ya demokulasi. Tugera n'enkola ya demokulasi kikuzeemu bulungi okifuna demokulasi kiki? Kukukkirizaganya awamu n'abantu. Abakakiiko batubulidde lwaki Nasser Ntege Ssebaggala talabiseeko olwaleero. Twafunyemu obuzibu era twetaaga essaala musabire Alhaji Nasser Ntege Ssebaggala, mulwadde nnyo abadde mu intensive care yakafuluma bakamulongoosa eggulu, baadde nozaamulongoosa n'omulundi ogw'okubiri, tasobodde kuba naffe olwaleero. Naye twasabye ttiimu ye etutegeeze Haji olunaku olutali lwawala mu wiiki eno lwasobola okwogerako naffe. In fact ne tumuwa ne offer nti akakiiko kasobola n'omusanga gyali kuba tutegeera nti mulwadde. Ono agamba nti ku bantu abeegwanyiza eky'obubaka bwa Paalamenti bakasunsulamu abantu 35 kwabo basoba mu 5 abavuganya era ng'okutandika okulangirira kwa wiiki ejja. So results ze batumaze zo ziri ready, naye most likely ku Monday tujja kufulumyako partial results za Buganda ne bano opposite candidates. Tusigaze za regions endala gye tunaafulumya ku lwokubiri nga tumaliriza. Kyokka olunaku lw'enkya abakulu bano baakutandika okulangirira abo ekibiina be kiwanzeeko eddusu okukikiikirira ku bifo eby'enjawulo mu gavumenti ez'ebitundu. Jumakiriya, NTV Akawungeezi.